Kali, mwabale kutugo benida, subida mwani bulonji. Biansi loaded, abaguse, tuba tutuba ilao ne nasifu sali. Okuba ako, songa hindi tuste mate mamu, etulaba. Na pendo uza hii, etuziga tate kuzango. Sali nasifu, uli mwabale bulonji? Mwabale bulonji. Mwabale diokula? Ndi mwabale. Uze dobo zile fu. Kakati, tuine nsonga za Biansi, tuine nsonga za Oscar, ono nga ye muganda wa, yali muganda wa Munyema, na mchala, Harriet, mwole mchala wa Oscar. Bano baino mkwano, nga buruganda bakula bombi, ni bave waka, ni bave ya liwa sionga babidi, wawomuto mkulu, ni waingile chivuga waijio bulamu. Ne wakulira mu bulamu nga bakola buli muzombi gw'okola ki gw'omanyi bayingiza abasajja mu kalumu kale abayingiza abakazi mu kalumu kale bombi baye bakirako mu kirindi okitegera bakola buli fuga lw'omanyi leki eri ekivubuka se mu bubi bati baali baseegu buseegu naye nga balina ki sente zaabwe oba okitegera kati when time went on Oscar, of course, miaka jaji gendredi. Ya sara wakuwe. Wakula, na sara u yeto mbule. Na afuno mkazi na mbulete wachi. Kwa waka. Mbwa mbulete waka, mutowe ya sigara wali, Munyema. Of course, ya nakula nyo. Na ye, emzewe jata andikila. Babe nangao, ye Oscar angaloza, Munyema no mjate wakula gana. Kumbi bali wakula shi. Wakula. Bakula gani ya mwini munda. Amakulu mstore nungari gali nti. Munyema ya tandi kukule mize mchamu kumuchana wa mga ndawe. Bekwa nanga, vienda nga kuwa, ya gana nanga. Baku nangewe chisiri wanevita kulati. Evita sana. Omutu vya ndi kuzo kumuchi. Kumune. Ogochite mbina. Wanda ye, nipabe idawu. Elu ulamu wede utopuka. Ugeno kumaiza nga lakwe kuzeji. Wedeo. Wajawa tuandikile, chitoka chapimna. Bobe na ngoi, ngoi mwuri baru ganda babidi. Mukazi huu, nkola gana ene mtu huu ya ndiwa dedi. Kuku. Sikutelele uroji. Mukazi huu. O ina mtu huu mkuzema babika. Babidi. Mkuzema mbomba. Omwagala nyo. Kutu kakasira kuku wasa. Osetinga trend chi. Kwa mkendo tambuli zogula. Ya. Wichiba nga wali ya madama nibe chikuwata kama nyi woyende la manyi wokuwana. Chembade ya galo kukubuza. Ti natube la wamu. Nga musula mnyumbe. Kubanga titube la wamu. Anga mbele wamu. Kwa zenga zingomu. Chezo kwa utakiri za dara. Kukube ya nungu tuwa mkuru. Mnyumbe mu. Nga waluwe chitaba gana kubela mwena mbela zo ufumu. Titi okule ita muganda wabele mungu sichibi. Orole muganda wade walinga tunana futona bala kuwasa. Yes. Then kakati ata ubota ina kuwasi zao. Karewe matuse. Vao. Oscar ya atuse. Ngasia ino vao. Vao. Ngomzo ya ino vao. Aha. Kakati wangu mutaa gani kukulachi. Ano ywa tulina sendi. Vaho. Zigenda kupangisa nyumba bi. Ate zitia. Ngare zili uo. Chie za tunatuka kakavira uo. Hei. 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 Awa nukaji bali baaji nga babu. Ganda babela ni bachi. Ni balamu babu mnyombe. Babela uo. Na hei Emma. Walo chichiba ito kurisikinga. Eranga. Toma nyichi dako. Toma nyichi genda kuwela uo. Nse. Ni wala nyichi intu kare singa. Okwejusa. Okwejusa. Kati abantu abangi bajjusa olw'ebyo bye baakolanga byali bisobola okwewalika. Kati Oscar ne mutowe
ekisookera ddala kye baakola okubeera bonna ono awase nga muto waali awo ngaadde bakola ebintu bye bimu yensobi gyasinga okukola ki okukola kubanga ema omuntu embadde mukola emize gye egimu ababiri munaseza bamukuze si bwe kiri awumba mulina okukola ki okwawukana kale gwe tojja kuŋŋamba nti ate oli yali alina okupangisa ennyumba bbiri habu onaye yali akuze omuntu otandika ogaa nti a njogereza mukazi njagala njagale mwagale oba wetengeredde omuntu atasobola kukola ekyo oba atasobola kuyimirizawo mukazi tomwogereza muleke abantu bangi boogereza abakazi ne babeera nabo ninga bera ne baganda baabwe oba ensobi gy'oba okola kati omukazi bwogereza oba ogenda muteekawo tuli bantu omusaayi gukola si mutwale mulogi aa ema ebintu ebimu waliwo engeri ezimu ezigaa sima omwavu tagwa ddalu neyeweezeemu ba gwakola ki gwe tuzikuba nti gweoba owulira nga mutu tosobola kuyimirizawo omukazi kubeera naye wuwo oba mu nnyumba ewa kazi sooka obire ki obireke kubanga teri muntu yali afudde nti aludde kubeera na mukazi sikirabangako sirabangako muntu afudde oba nti afunye buzibu bw'amaanyi nnyo yadde nga obuzibuzibu obutonotono bubeerawo tulwokuba teyawasa oba okitegeera kaakati obanga owulira tonnatuuka kuwasa oba kubeera na mukyala sooka ebyabakyala byesonyiwe weetengerere kola funawo oteeka amaka goba kazigo then ngoweza kubyokubeera naki n'omukyala kaakati ate osika gwova eri noga nti nkuze kampa sente g'omukazi ewantu wemubeera ababiri gwaba asinza okukola ate obuzibu obusingayo osazeewo kambeere ne muganda wange beera naye paka onaatuuka ekisano ogamba kati kankole ki kampasi kanveewo muganda wange eitha mulekere enju oba wabanga bulaa mutufu okyetaaga okubeera naye totandika ate nti kuwasa naye kasika ali akuze naawe no okuwasa kuleke kukoma okaddiwa tugaddiwa waliwo webalambika nti omuntu ekoma ly'okuwasa myaka bwegiti nedde emyaka gibagkankubulire embeera kubanga neddiini etugamba wasa ng'ofunye obuki obusobozi so sikuwasa kubonyabonya mwana w'abaana kati gwe osalawo wase olw'okuba nti mulina we musula ababiri oba basatu baavubuka babikola oli basula mukazi g'abantu basatu omulala n'aleeta omukyala mbwakole ki oyo omukyala oba omuleese mu matigga kutulugunyizibwa kuba agenda kufumbirwa abantu bameka ono talina muvuma talina muyisawubi talina kukola bwati talina kukola bwati bano si baganda be si balamu be ate ne babalamu be talina kubeera nabo abantu bonna mu nsi ema oba olina omukyala oba nga owasizza baganda bo bakyale bukyazi so sikola ki kubeerawo oba oyagala bayambe bayambire gye bali oba bafunire ewantu osobola bayambira okwewala ebiyinza okukola ki kati enyagala ogenda ku point bano baberanga ewaka enkolagana ejja nebalukawo olw'emize osika gye yakola nga ajja neyogera openly okusa ku mazzi byangamba yajjanga n'amulangira openly nze ndi mwenzi nze nkwana be omukazi nalaga okwagala muto ani ali ekyekyo kyobusiro ekisembayo nze nina bagambye ndi mwenzi wagambyeko nti muto wange solution ekintu kyonna kyotasobola kugumiikiriza mbufumbo oba olina buvaamu ekintu kyonna ng'owulira tosobola kigumiikiriza mbufumbo olina buvaamu n'obuleka ekyo nekikola ki nekiggwa nekivaawo naye buli wogezaako okuwadaawada n'okutetenkaniza mbufumbo ebiddako tebiba birungi kulwana mpalana butemu n'ebirala bye biddako buli wogezaako okutetenkaniza mbufumbo ate omusajja simanyi atasimanyi tamalaako kangezeeko eno ngate okyali mbufumbo we wabanga owulira ddala mutufu tofuna kyoyagala mugamba omanyi nkoze ki wabanga owulira akuyisa bubi kite naye togamba mpisa bubi kyenva nafuna oli oba oleeta buzibu kati ebiseera ebisinga abantu yensobi gye bakola ayagala abeere owoono ate akwanaganye n'ebiki n'ebyoli awo gw'osinga obubi ate osinga n'ono agenze n'akola ki n'afumba koga oleeta eddala obuzibu mu maka kati ono mwawula ne muganda we kyekisookera ddala actually kyamukisa nti bawukana bwawukanye naye nembala n'okwetema bikola ki bibaamu n'okufa okufiira ddala bingi nnyo byendabye nga omusajja asse muganda we lwamuki lwamukazi
kati oleso okufa wakati wa Buganda obachawaganyiza kali ne obo sigadde no mwamiwo olozo ogenda kufuna obuganze jali ngase muganda we obogera kufuna obuganze mu family ye toina ogenda kufuna chegeza kati gwe nyini gwe eritirozo otagenda kuva kubula kubonna kati okwe walebyo olaba ngebere eganyi kite towaliriza tosika muguwa ebyo bibiletera abantu okugwa mbuzibu kugeza kugamba nti owalirize owade wadeko owada wada kukicyo tagenda kumalako nacho kwanga owada wada ko nolindirigiza olaba kiganyi wanika so tugamba kansalama giza amalala kamuza kibuzo shimo munyema ngo mvubuka baba abantu nga wali kusaitsedeza babera baluza kyo kwagala bachala babaganda ba mani anti chichi walu chenaga msoka nti olusi obufunda bwobwongo bwo kusema mingi naba mwevubuka liba waga arebe danga muganda tena cha sura mukola arebe danga atuse arebe danga sokubesa bo muchalo oyo muganda ni wa mugoba ebirozo byo bimujira so ngate abachalo rusi abaine ndoze roza nti tibajja kumanya kuba beimanyi obugezi kanyendeka katini tajja kumanya tichija ku era tichisoboka tajja kumanya nenga ate mu mberezo abachala ibasinga kusula abami buzibu amusikiza na mkakasa nti wali chigena kwa lachini. Kwa. Nenga ate bad driving wa nyo echintu kwa gala. Nti wawata hadi so kwa gala. Labu wa musu kako. Nti. Tati ya bidida. E bidida tabilo oza ako. Taga ya kumanya. Katilebi sebi singa. Neola babo nti baba kuti. Simanya baba kwa ati dewa. Simanya bichechi ba dewa. Ebi sebi singa mchala yaba ya saze wa nchukule chini. Tu chukule chijia chukule chini. Katilebi na umami wabe lango limu buya buya. Ebida kui babie. So. Sigamba nti mwere bagezi nnyo uwa mkule ebintu ngebi nga mwege ndeleza nnyo no uwa sibirungi nechengeza kwa gamba nti tubye wale uwa ulira ufumbo kwe uwa ulira inacho utari umativu nacho bambi chite to waliriza uwa ula ugeza kuwa kuwanga wawango mwami yali achikola kuwanga ili ebisa yusinge chile to uzibu omuntu wa mfuno utia mwesanga mkubo mwe kwanyi tuena na kusua gamba nti wanayu mwami yali watini wanaye omwami Oscar angamba bino na bino ne mtufu buya bimpitideko ongamba mwezi kati zinkolentia ogamba anisenga ogamba muganda ego musanga naye munju chekeza toina jogena kumulopa toina wo muvunanira mwesanga je mwesanga ne mukanya nga mwe seza bino bituka wo mwinera kukanya nga bani ngamba nayo mtu nga mtufu ava maka omwami najagana ibigambo nga bibitu oba bakusibira otosa gama kuba kadde bo baba kadde bo mwami nti banna ekintu kibwe kini bwesti ne bamutuza ako bane bamugamba ko ne the fact that inti munay mwesanga yo mwesanga mwesanze mu ndongo oli akuwala bula paka mukazigo osanze mu Uganda unamugo bamu osobola kati bye biddako olusi tufune nnyo oba tumanye nnyo waje tulaga oba bufumbo bwe tugenda mu buli muki tugenda mututya then okugenda obugenzi tyo kuba afunye wenewege ko ruba na urumba ofumbirwe ujabusoko dabili ziwe weekends esatu mweze ebiri ebida kati bebe kuomera ngaji wavato chadda yo vwa vwa kanga baga mwana ya bula katugwe chinja kutu alile banga ngo chagumi davis wewe biyo sanze yo ulokuwa tu yagala kola chi kude ji wavanga tosivu de wavanga temukanyiza kakati bebe bibe lao na utu kanga toino option option jolina njoli obolya baba kwechangide ko ali okumpya inokola ki okutasa kutandika kutabula abantu yeah sidaka ewakana versus ibudde banonya tandika nti okuddayo yasina kenina sina kyendaga siganti nina mwami kati atali kutambya mu mbera ekijja maaso ge kyakola ki kyabukira nti ono osika mabali watu muna embera ziliwezo ate kambukira ono ono naye ajja kuyisa bwatu naye abukira omula kugamba kwe kutandika okufafaganira obulamu bwo bonna olokuwite kama mbela nti gwe oli kyetwala tuyagadde kumanya kwanga singa amanti bazadde we balina okulabira omuntu naye omuntu gw'ofunye oba omufunye oziza akoki omuntu oyo omugambye ko kyogenda wamu agambye eki olabanga mutufu sibya alina sibya aliko omuntu oyo manya ayinza okuba simuki olabanga ebirozi bibiri kwa mtu omulaba gujeka kyokuba nti abantu amu bavaako ne basimulwa omukwano n'omuntu omulaba birozo bi
ebyateeka teeka byayogera bikulaga future mwoje kola ki jiraga n'abantu ambaddawo lokuba musubiza kina mwedde kiri akoze kino nirabira nti omuntu ogwendi naye muntu musokire kyenkya ne yekyusa mayiba kya bantu bagenda mbakadde nti aina jasolo kudukira nti ha singa kino kiba okubanga bintu bingi bibawo mbola mwese naye bagenda mbakadde batula musonga nezigwa nibadde mu bulamu nebukola ki nebutambula naye gwogenda kudukira wa obasanza twagadde kumanya gye bava era ono wana kudingisa mugamba wakati atono yanabeera mu amagezi ng'oddamu oyo katemba paka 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 bati noono jukira banebire ebintu abantu bayige biyige noono akudingisa naye amanya ha emize yadde bagikola babiri akaya agenda kutandika ate naye okussaamu obwesigange nti kambeere naawe kati okusinga blame to njulidde yonna gyotaddewo njagala obuzika ensonga zino zambere zikoze kubanga kwalimu okulonagana kungi n'omuvyo twasangawo mungi nnyo ekikulu ekiriwo kubanga ondabire ddala nanga ekintu ekyokubeera ne muganda onoobasawo nayo kikubye kibi ate nga African setting bwe tubetambula kibi tubeera mu extended family olinga agamba nti bato bafe tetubeere nabo no anti katika nkubuulire enkula y'omuntu oyo ekuwaki ensala yago enkolokota yago webanga ddala kituufu nga kwa 100% nga 60 ababadde ewamu bivudde mu birala kyekiddako ekyokukita kubanga nawe emu okimanyi bulungi nti abooluganda mu maka g'abantu baabwe beeyisiza batya abalamu mu maka g'abaganda baabwe beeyisiza batya nga 60% beeyisiza bubi lwaki gw'otunulira nnyo 40% nga 60 ekoze ebiki ebikolobero kyegeeza nti kakati tolinda neri 40 ate kuweza 70 kati taasa eyo 40 wakiri kale tulwane yeyongerekedde mu 50 wano okweyongera wansi then okulinda ate 60 weze 70 oba 80 okay. Wetunako mu kubanga ye setting yaffe embeera zaffe tuli bantu bafu mu mawanga amalamu asia babeera bonna ne waliwo restrictions obwenzi kive musango munene nnyo bakutta bokiraba yesumala kigwa basobola okubeera bonna yadde nga bibamu ebitonotono naye ne beekuuma ne bakola ki ne babeerawo naye newaffe ewatali mateeka ago bajja kusaba obujulizi bukubule bakole ki babe nga omuntu talina kyayinza kukola tekikyasoboka era tekijja kukola ki era abantu kyovulaba mu extended families ojja kwesanga abaana nga batandise okwegatta abooluganda n'abooluganda olw'okubeera ki awamu kakati okwewala ebyo twasalawo nti munaye embeera gye twagamba okuwangaliramu okiba bwe kityo tubiveeko buli omu abeere ne famire ye oba olina bweyagadde okuyamba bayambe tetugaana abantu kukyala waka si kubeerawo era ne bakyala babeere nga batambulizwako ki amaaso waba amazaawo wiiki tandika okugamba kakati wiiki ena atambudde atya analyze embeera olaba nga kisukka kyali 10 then teekawo ki distance kubanga abantu tebakyalina kontrol mulamu bwa tebakyasobola kukontrolinga kakati wekibanga bo balemereddwa tewaliriza gwe kuloza nti gwe mezaya oba gwe agenda okiteekawo ojja kwejjusa kale kyekyo mubeyo kubanga mutugoberedde mubere bulungi mwerawo.